sinakulira ku street sina bazadde nesanga nange omusajja oyo gyenali ku street ye nga mwegomba omanye kyasinga omunjagaza kiki ekyo omusajja yali ayimba music nga bamuyita soul music okay. Era rest in peace radio okay. Yonna gyoli naye nga namba webale kunjigiriza kuyimba music ali soul music ava kusosi y'omutima okulindawo okumuwulira nyanviridde kokola music owange ngera ali soul okay. Kati okuliddewo olwo atakumanyi kyalukyusibukawa osangibwawa ye banaye wakati ali ayo andaba yeewuunyaga muli musajja banga radio kiki muzerede yazuukidde oba bakuzaalawa sikirungi kwekweka gyava maximum people oli omwana wamukale kaŋŋambe gye nakulira ku switi z'ekiboga gyemanyinga ewaffe nekaŋŋambi ku switi z'ekiboga kiboga district uganda all away from there fire omulayi bulungi ddala omwana obita sinenaman andaba kuboga mu the groove atugezaako okubanga tuwayawayamu naye mpolampola ayina oluyimba lwe lwe yalese netugenda